Okay, balamuseza akonyo mwena bana Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abenzikiriza endala mukama katonda yebazibwe. Yenze sama. Video eno nsaba oginsharingireko boba ngoli muna Uganda. Ginsharingireko ko gochikwatako nagwe kitakwatako. Ayinza okubanga si abya bufuzi abasinga ngendoza yabo bweri obanga webakitwala. Eno video kwatako kuli muna Uganda. Nako olwaleero obadde lunaku lubi gyendi kankitwale bwentyo. Nyo jenkomeza. Waliwo omwami bamuyita Mwami Museveni, nyinza butamuyita president kwanga ebikola bya Mwami Museveni, president bayalondebwa abantu era abali presenting abantu. So bwe muyita president mba nnimbye era ne maso ga Katonda mba mubi. Wala kikola kikwedde olwaleero ekyobutemu, tumanyi nti batemu baze bakikola bulijjo, nate kyaliro kisusse. Nyo. Baganda bange bana Uganda basibo ne banyabo. Mwami Museveni aina ennyonyi eyagulibwa millions za dola empitirivu ku ssente mu omusolo. Era weri ku kisabo ky'entebe ebeere tudde buli lunaku. Naye abagifuga basasula buli mwezi ssente ze mu omusolo empitirivu. N'abagikolamu basasulwa ssente zo mu omusolo empitirivu. Era buli mwezi ennyonyi eyo esitula negenda mu Amerika okukolebwa service. Obe mutambuza oba temutambuza enokolebwa service. Mwami Museveni banga liyise mabega abadde akozesa ekkubo lya Entebbe Express Highway nga gwa ku Northern Bypass naita ku kitebe kya NUP nagwe nakasero. Ngomanya makubo ge Uganda bali siba era Northern Bypass nga taja swali itakonga binya bisusse. Ne basalawo okubanga bamuyisa emunyonyo nagwe gaba nagwa kwa Rena Moro nalyuka gwe nakasero. Olako olwaleero basibye emmotoka okumalisa wa namba nga tuli motoka etambula. Abasajja be bakifensi be nga tewali akkirizibwa kutambula. Motoka ezo zasiba mwe muli ambulance, mwe muli motoka eza bulijjo zetuizo okuyiteza buyonjo. Mubeeramu abantu abayina ebizibu by'enjawulo. Kwali na mall. Motoka nezisibibwa. Abadde omukyala ngali motoka ya bulijjo zetuizo okuyita ya buyonjo. Abadde mulwadde mama. Basibye kubo kumalisa wa namba nga ali kwali na mall awo. Nga kasada agenda Nsambya kufuna bujanjabe. Abadde bubi nnyo. Omukyala akutuse bananga akutuse nafa nga basibye Museveni ayitewo okumalisa wa namba nga tajja. Abana b'omukyala bavuddeyo ne bakuba enduulu ne bakaaba. Abasirikale badde bagenda na bakuba amasasi kufuluma mu mmotoka nga Saabatemu ajja. Siko mulundi ogusoose kyali kyapeninzeeko ebwayise. Era nga basibye mukyali agenda mu ddwaliro nga ava kuli Faro Hospital Kawempe ngadda mulago. Mama yafa n'omwana we n'afa nga basibye omukulu ayitewo. Lwaki nsose ekyennyonyi? Wino nti Mr. Museveni abba buli omu akimanyi takyina kyagenda kukola kipya. Twebuuza ennyonyi eyo lwaki tabba n'agiteekamu amafuta ku ssente zabbe z'omuwi w'omusolo n'emusitula n'emujja Entebbe n'emutwala e Nakasero okusinga abantu okuluzinga obulamu bwabwe kubanga Museveni basibye ekkubo ayitewo. Museveni oyina bulamu ki obusinga obana Uganda? Kyogamba obulamu bwa muwendo nnyo okusinga abaana booleseza maama waabwe. Gwosazeewo kati bana Uganda obatte mu buli sitayiro bagana okufa amasasi afiire mu kkubo ng'agenda mu ddwaliro. Anita Amongo oli maama. Oyinza okubanga wokubakuba ekizigo leya ne zisiimuka naye osigala oli mukyala. Osigala oli maama. Bamemba ba parliament. Baganda bange. Eno ensonga tuve tugyogereko. Museveni akozesa ennyonyi gye yagula ku ssente mu omusolo alekerawo okusiibanga amamotoka ali mu kusaanyawo obulamu bw'abantu. Tutegedde ono leero olwo n'abalala abafa nga tebalina n'amaloboozi gayinza kujja abantu 10 kulya kigenda mu maaso. Tuyimuke ku lw'ensi yaffe tulwanirire ensi yaffe. Bino tebigenda koma mpaka nga Museveni akomye. Getukaye gamala. Bosse bamala. Bossiye bamala. Gw'omukisa gwe tuyina okwenunula 2026 kasita atulema bwati bwe papa. Bannayuganda protestive vote kasitegaana okubanga tukyusa bino. Mwene nyanga mweka for God and my country. Investigations are not yet concluded. What now they omitted is what they stated last time, that the state has the liberty of 6 months within which to carry out investigations. We are telling them you've had a full year since the function. It's not even 6 months. Even at law, you don't even powers to delay even 1-2 days.
the constitutional command is a speedy trial. It cannot be a speedy trial when you are prolonging. 6 months can't be a speedy trial. So it is deliberate that the accused persons, just like many political cases which are in this prison in Masaka, are all on aggravated robbery. And it is apparent many of those have been there for 4 years, 5 years without trial. We are not yet about to accept. The lawyers are going to do their part, but I think we need to come up as Ugandans. Today it is actually, or tomorrow it is you. We need now the people to rise up against this oppression using, the state is using courts as a means of detaining people without trial, without due process. So we are calling for a fair and speedy trial. From here, we are going to the DPP. Because the file is bouncing between Masaka and Kampala, now we are going to the DPP to push harder, to ensure that, first of all, we want to see any line of evidence through a discovery which can sustain aggravated robbery. Aggravated robbery is for highway robbers who are gun-wielding people with an intent to murder. It is aggravated. But how can a sweater and a phone of 150,000 aggravate? How can it at law? So it is an abuse of process of the law. It is a nil-motivated political persecution. It is a persecution, not prosecution by the state, with an intention for these people to serve a sentence rather than trial, because they are not ready for trial, because they don't have any iota of evidence that can sustain the charges before this court. Ekimulina okumanya ekirala kitono nnyo nti omusango guno gwe tuliko wano e Masaka gavunana Kireewo Kivumbi ne banne musango gwa byabufuzi y'ensonga lwaki buli gwe baba gyetekako ogwa aggravated robbery tebagubulinaako obujulizi. Ebbanga lyonna lye bali mu kugula n'okulimbalimba kkooti nti balina obujulizi fayiro eri wa DPP, bali mu kugula biseera basibe baganda baffe ba Kireewo Kivumbi ne bannaabwe, bali mu kugula kiseera abakuumi ba President Robert Ssentamu Kyagulanyi baleme kubeera naye mu kaseera ke tugendamu ak'ebyobufuzi. Amateeka gonna tugataddeyo mu kkooti, tugalaze omulamuzi agalaga nti abantu bano balina okuwozesebwa mu bwangu. Omuwaabi wa gavumenti gwe baleese kirabika omusango bambi gubafuukidde kagumba weegoge, naye bwe baba tebalina bujulizi abantu baffe babate bagende waabwe bakole emirimu gyabwe. Ntegeezezza ekkooti nti waliwo principles z'amateeka ze tugoberera. Bakugamba nti a court of law would rather release 100 criminals than convict one innocent. Ekintu ekyo kitegeeza nti kibi nnyo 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 okukumira omuntu mu kkomera nga talina musango. Mwebale nnyo mwebalire. Yenze kintu mayi ekisinga okwewuunyisa omusango guno otunuulira n'olwokola abasindise omuntu CNPP nga n'okwogera badde ayogera akankala kugamba ekikwewuunyisa n'okwewuunyisa nti olabira ddala nti abantu bano tebali set wabula bagezaako kwagala kulonginga kulaba nga abantu bakola